Chitunulire Busoga basinga kulima ki value addition tugiteekewa factories tuziteekewa but yangu wakati wemaze okulaba Uganda yakumanyula bintu byakudduka speed bwe webaka nga bali bamwanyula batwala walala kubanga kyenjagala engeri tukolera mu Busoga mu twagala Busoga ekoleki ekule so Busoga consortium njiriko nyirwa nsonga bandaze nti balina omwoyo gwa Busoga kutoka ki okutafa ekirala mutandika okuteekateeka abantu abagenda okuva mu bifo eby'ebugagga eby'omu ttaka tuli ku economic activity mpozi kyenyinza okuwabulamuuko Busoga consortium nti mujjeko ebintu mu theory ebintu biri nnyo mu mpapula tulaba programu zammwe nga ntuufu naye mutulageko ku ground kuboba okuba banange Busoga consortium ebirozo byammwe birungi plani zammwe nnungi era bwe mutandika obiteesa nga mubinnyonnyola wano tuwulira amaanyi ne tugamba nti yes omulimu gwegwo naye ebbanga ddene mutoole ebintu bino mu biwandiiko ne mu bigambo tulabeko kubikolwa ekyayine gwanzuje muba mugenzi eriyo ebyuma ebikola toothpick eriyo ebyuma bikola tomato sauce eriyo ebyuma ebikola toilet paper mubireeteke ne Busoga mulobinge naye mu bigambo muli balungi tebamu briefinze agenze okujja mu studio naye ng'ayogera ensonga zoyogazi naye eyo ajja akubira Madam Esther wane takwata simu oba nabikyo ensonga eyo si eyo lirako Rocky bweyogera ku Busoga consortium oba oyogera ku nze nawe nkugambye kakati Madam Esther manager wa NBS soon to become woman MP jinja twaga kumubuuza ku nsonga za Busoga ki consortium ndi mugende China kiki ekiriwo ebifaananyi byo tubiraba ebigambo tubiwulira kiki ekiriwo abantu abo temunnafunako gwe mukwata kukutu kumugamba nti jangu bagenda badda naki begenda mubuuza obuzibu bwa Rocky yayingirira ettooke lyange gende wammwe teeso eno nsonga nkulu sina bwa businewa ensonga nkulu tujiwa amakulu kasawulya nga njogera ku mama Kadaga ng'ayingira oyina mama gwega tuleetera muno nakyo tuyogere kakati abawuliriza abalungi ne serious note njagala Madam Esther tubuliryeko bibiri Busoga consortium kati byeriko ebigenda okuyamba buki Busoga kuba gwanzi twagiwulidde ne kululi twagiwulira neta akabire ku simu kubanga yakafiira nedda agumye nali naye juzi agumye naye akimanyi nti aboogera naye nze naawe tubamulekwa ayingidde house tumuteekeyo Madam Esther oli otya mukwano Jendi sebo gambo otya kakati omusajja ono samu briefinze ku script eya consortium atandise otukubira mu consortium yaffe oyogedde bubisi kubye njogera point ate wa consortium kakati gwe ekisooka Madam Esther soko yogere mu Lusoga mu consortium okolangani otukobere ku bino bemujje China waliyo ki kiri awo kimuletera Busoga ono Rocky afe ndi mwogezi wa Busoga consortium for development baidamwe balikola kale bama webale kuwuliriza omulundi ogwasooka bwe twaje China omulundi ogwasooka bwe twaje China mu November 2023 twaja kutwegeresa nga Busoga balondamu ababaka kwenali nga bagire kutwegeresa ngeri yetusobola kubinga regions daife mbwavu Muchidi bulungi 40 years ago China was just like Uganda. So bali batukobera strategies maba bitokuchusa China bali kwenda NCAD underdeveloped ngani Uganda mweri diliege strategies zedo de bakozesa okusobola okuchusa ensi yayo
Omulundi gwe twajja twali 25 countries ebiri underdeveloped. So tujja ni batusomesa ni batuyitira mu concept sedo twakwana aba China mu ministry ya agriculture nga tubita mu China University. So bwe tukwana abantu abo beeya okuide Uganda nga consortium kata some first deputy prime minister wa Uganda. Tukwana bakiriza okudokolagana n'ife edude muri ulira deputy tambula mu district mu village agriculture model. Village agriculture model. To identify the villages. Emufune district ifuna mu village indala. Okay. Kamuli twaina na Luwoli, twaba nina Mayingo nga tulina ekyalo baketa na Mayombe, tulina Mayuge, tulijja kutandika n'Edo. So, ekyakubeeresa abantu kyabazinga gavana by'okuna n'okusiringa diiro okusayininga gavumenti ya China abantu abo betwali tukwaine gavumenti ya China ni Busoga nga tulikola memorandum of understanding. Ng'oluvannyuma lw'okumwinira nti bayikiriza okuyamba Busoga okugikyusa ebe moddo mu Uganda yona nga oba abantu oba bali Bushenyi oba bali Mbale oba bali Soroti bajja kwida kwegera ku Busoga oluvannyuma lw'okutabuza project sedo nga dimprovinze era n'Abachina bajja kwida basulenga ku byalo ebyo. Buli kyalo. Okay. Nga tuli kwegeresa abantu abava ku byalo ebyo n'ebyalo ebiri ku muliraano ekisinga okuba nti mu kino nti balijja na kuleeta factories ng'ebintu by'okulijja okulima bajja kubyegulira beene babi addinge ku value omuntu ali kulima ebirime ebyo asobola okufunamu. Okona okulya emwanyi, soyabeani, ebidandaali, duuma ebidandaali, duuma, soyabeani n'emwanyi. Tutegeerekeka. Tukuwulira. Njagala kugamba omuteese ono awulire bubi. Genda maaso. So bwe tunamala okusomesa abantu engeri ekijolimamu ebirime ebyo tetunamalira Abachina banaba bamaze okuidentifyinga right honorable first deputy prime minister ali kunoonya eitaka bali kujja okutta ebirime ebyo kujja plantinga factories edo ebijja okubanga bigula ebirime ebyo ebijja okulimibwa Abasoga. Okay. Ntegano ebyalo ebyo binamala okulima beni ebyalo bino ebindi ebizira mu model villages byona bijja kwida byegerengaawo buti ekyendawulo nti iwe Omusoga ng'olina eitaka otweta ife twa providinga seedlings n'Abachina twaidawo ife consortium team n'Abachina abo betulese twatyama ku kyalo kyo twakusomesa ebyo gy'obirumamu bwe binaakulanga obe ng'olina ready market. So ni district grade bijja kwida kwegera ku Busoga. Kale kati omuli Abasoga bali bamukisa olw'omukyalo oyo first deputy prime minister nti kirisookera Busoga nekijja mu district edindi. Kakati nga tumaliriza kuba obudde butono bw'olinawo twaga ofunze bino ebintu bino biyinza kutandika ddi bennyini biyinza kutandika ddi Abachina bano okuzimba factory mubasuubira ddi? Abachina okuzimba factories eyo project ejja kuba mu 2 years ayo okulima twamaze okuidentifyinga nga bwenkuko